olunaku olwo President Kyagulanyi bye wayogedde byalwaniridde mukwano gwange Muhammad Seggirinya. Mission eyatta Seggirinya n'obutwa obwamuweebwa nga bumuweebwa kuva mu kkomera n'abakirimu n'abakiseetinga. Abakulu bano basse betona amaganzi nga beefuula balwanirira bannansi naye nga baggusa byabwe. Kyawuunyisa twabuuza ebibuuzo bino wammanga. Seggirinya Muhammad Mpuuga ye yamusibisa, naye Mpuuga yasibisa Seggirinya nga Mpuuga Museveni yamukozesezza akonjagala mukasiteekeko. Seggirinya baamusiba ne Ssewanyana nga Museveni yakozesezza Mpuuga. Lwaki basiba Seggirinya ne Ssewanyana? Awo enzijja bimu mbadde sibyogeranga. Lwaki basiba Seggirinya era lwaki Mpuuga yasalamu babaka ba NUP bonna basibe Seggirinya ne Ssewanyana? Kuba olutalo lwamyuse dda. Buli omu kati essaawa zino agamba wampaddeyo nange ngenda kuwaayo, wampaddeyo nange ngenda kuwaayo. Ebintu byatabuse Kyagulanyi Ssentamu muve naku. Katonda yamuwa amasannyalaze n'agateekamu n'okukanyuga ekintu. President naye yakanyuza ekintu naye nga Katonda yamuliko. Ita Ssewanyana ayogere. Mukwano gwange kambanyumize. Gwe weebuuze lwaki Mpuuga mu babaka ba NUP bonna yasiba Alani Ssewanyana ne Muhammad Seggirinya nga Museveni yamukozesa? Mission yali kuki? Era lwaki Mathias Mpuuga ye yateesa bate Muhammad Seggirinya ne Alani Ssewanyana? Era lwaki okuteesa kwe tekwali mu lujjudde, yagenda mu nkukutu? Abaffe bwe baateesa Mpuuga baamuwaaki? Era yafuna mmeka? Mutango ki gwe yawaayo? Byali bwe biti. Nsaabu Nnamateeka Sam Omuyizzi, information eno gimanyiiko era ngenda kukuyita. Bino ebitu kati byatabuse. Ekibuuzo kye mbadde mbagamba, lwaki mu babaka ba NUP bonna basiba Ssewanyana Alan ne Muhammad Seggirinya? Mathias Mpuuga bwe yakitegeerako nti omubaka Muhammad Seggirinya afuuse muganzi eri abantu era bye yali akola nga bikwata ku mitima gy'abantu, Mathias Mpuuga olw'okuba yali deputy president owa Buganda region era nga amanyi ebigenda mu maaso naddala mu kibiina kya NUP, yasisinkana Yoweri Kaguta Museveni n'amutegeeza nti waliwo ebigenda okukolebwa ng'akalulu kawedde, era waliwo ababiteekateeka abagenda okuduumira abantu. Era Alani Ssewanyana wano yali tannamwogerako, njaba buli Alani Ssewanyana ajja atya mu mboozi eno. Mpuuga bwe yasiikana Yoweri Museveni n'ategeeza Muhammad Seggirinya, bino ngenda byogera information ntuufu, Seggirinya ali mukwano gwange, ebimu ngenda byogera. Mpuuga yayita Seggirinya n'amugamba waliwo ddiiru, waliwo missoni eno eriko ssente ensava ezigenda okugaggawaza obulamu bwo bwonna. Bwe nayogedde n'abakulu nabagambye naawe oli omu ku bamobilizer naddala ku internet, ku social media, abagenda oteekawo embeera ng'akalulu kawedde. Era ne abakulu
basimye abakuru bategeeza bebani government ya Museveni kati mukulu Mpuuga Ssegirinya ne Ssewanyana ku babiri waliwo eyakkiriza n'asitula ettooke kati bw'asitula ettooke Mpuuga abasajja ne bamugamba tukoze tutya abasajja tubadde ettooke twabeerawo kwekalakaasa n'ekino kye twagala bakole nawe Mpuuga kye twagala abasajja bagambe bakole ng'akalulu kawedde kubanga baali bamobilizinze ng'obulamu bwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu bakimanyi nti waliwo ekijja buyina okugenda. I repeat, ng'obulamu bw'omukulembeze waffe buyina okugenda. Era wakitiibwa Kyagulanyi bw'afuna information eyo nti waliwo abaasisinkanye Yoweri Museveni kubanga Ssewanyana ne Ssegirinya sente zo baazifuna okuva ewa Yoweri Museveni. Ssegirinya ne Ssewanyana baazifuna. Bwe bafuna sente ezo ne bagaana okukola. Ne bagamba ffe tetugenda kukola. Ssegirinya n'agamba nze nyimiryo President wange Kyagulanyi. Bakama ba Mpuuga ne bamuyita ne bamugamba abasajja watugamba bagenda kukola kino. Abasajja bagenda kumaliriza omusajja. Abasajja bagenda dikampaining omusajja nga tewali kigenda maaso. Mpuuga yayita Manju n'ayogera engero n'abagamba kaakati mumanyi abantu abo basisinkanye Dokita Kiyingi. Katuwuliriza information. Basisinkanye Dokita Kiyingi. Wulira Mpuuga bwasibisa banne. Mpuuga yagamba Yoweri Museveni nti baabo basisinkanye Dokita Kiyingi. Era meeting zaabaddewa Nairobi. Kati bino nze kambabuuliro manyi mwe Mpuuga muddeyo ne mwesudiya. Tulina information nyingi. Mpuuga bw'amala okugamba Museveni nti abantu bano tebajja kukolera basinkanye Dokita Kiyingi babawadde ssente baganye okukola omulimo nga Ssewanyana tasinkanangako Dokita Kiyingi nga Ssegirinya tasinkanangako Dokita Kiyingi. Mpuuga n'amatiza Yoweri Museveni ne bagamba kati tukoze tutya katumuteeke ku bisango. Mpuuga naga ninayo mukwano gwange owe Masaka Abedi Bwanika oyo tufusa ofuna ebyalo ne battayo abantu nga baabo bwe battayo abantu bwe batu ne babatema ebijambiya ne babatema omu babiri basatu fayiro nezimba. Waliwo mukulu yeerimbise mukungu bamita Dani Ssekagigo. Dani Ssekagigo mumuntagingire. Mpuuga akwatagana ne Dani Ssekagigo wangaalira Netherlands. Oyo state agent awedde emirimu akolera Yoweri Museveni akoze mission ezitta abantu. Dani Ssekagigo nkiddamu nakikwatulidde ku TikTok noloza ndi mukatemba. Olutalo lulwana Kyagulanyi ne NUP olulimu kati abamu besabira ekibulooka n'obasaasira. Dani Ssekagigo Ssegirinya akubira Dani Ssekagigo nzija Netherlands. Ssegirinya n'agenda Netherlands nenga mission eyo no kyali bwe kiti. Ssekagigo akubira Ssegirinya walize Netherlands tugenda kufunira ebitanda biki byogenda okuleeta. Kati nga bazimba fayiro mujjukire bwe bavunaana Ssegirinya bagamba nti waliwo abantu ab'Ebulaaya abaali bamuwa ssente. Kati ono Dani Ssekagigo yajja n'agenda mu kkomera. Bwe yatuuka mu kkomera ate nzirusizza emboozi nga tannagenda mu kkomera. Dani Ssekagigo asibisa atya Muhammad Ssegirinya bamita Saamu Ssekagigo baida erinnya ye Saamu Ssekagigo libadde ligenzi. Kati Saamu Ssekagigo agende Netherlands. Bw'agende Netherlands
nga ayita Segirinya nga agende Netherlands kati nga bazimba fayiro ng'etandikira eri Sekajigo mukwano nnyo gwa 5 olw'okuba mukwano gwa 5 n'amusomera tumuyitaddeko tutya ebisango abasajja bano diiru baagiyiwa nti nze nafuna dda era ne Museveni namugamba nti basisinkana Dokita Agure Kiyingi. Yoweri Museveni bwe wayogeranga ekigambo Agure Kiyingi ate nga wakwatako ku ssente ze ekiddako giba miwunyo. Mpuuga yali ku Parliament nga poliisi e Masaka ewandiika bamaze ottema abantu Muhammad Segirinya Alan Sewanyana tugenda bateekako bisango nga babateekako ebisango basajja battu nga baleepuka kati njagala Mpuuga gye tandise vidiyo entuufu n'oyo Muhammad Luswa njagala mission baganda ba Segirinya aba family mbabuulire mugenda kutya amaliriza Segirinya. Nemmwe nno mwe musaaga mumiransanafu mulozeza mwabaddeeyo musanyuse akasajja kasirise sajja tekabi